ku lunaku lwa Sunday, enkayaana ku ttaka wakati we Kelezia Katolika n'ekitongole ekiddukanya Kampala ki KCCA ezattuka buto. Ettaka babiri lye bakkaayanira kwe kutudde essomero Ntinda Primary School nga liri mu nkola ya bonna basome, nga buli ludda lugamba nti Uganda Land Commission yaluwaako liizi ng'eyita mu mateeka. Ettaka lino lisukka mu yiika bbiri. Era bwe kikwatako ettaka eryo ne balituwaako obuvunaanyizibwa okulirabirira. Twafuna liizi ku masomero gaffe agamu ku kweri essomero yali Ntinda. Twafuna liizi. Olwaleero Akakiiko ka Uganda Land Commission kavuddeyo okutangaza ku nsonga eno era ne kakkiriza nga bwe waliwo ensobi eyakolebwa eyaviirako kino. Dennis Obo nga yayogerera minisitule y'ebyettaka ategeezezza ng'enkola enkadde etali mu kweyambisa kompyuta bw'erabika okuba nga yabaviirako akabaati. Bwe twali tetunnaba kuyingira bino bya kompyuta, waabangawo obuzibu, ebyapa byali bingi nga tosobola kumanya oba baagabako liizi oba tebaagabako liizi. Kyetukoze kati kwekwata ebyapa byonna ne tubisa mu kompyuta, era kati kyangu okumanya nti ettaka baligabyeko liizi temugabako ndala. Obo era ategeezezza nga maapu eraga ettaka lyabwe bwekontana n'eyakakiiko k'ettaka ku mutendera gwa disitulikiti, ekiyinza okuba nga nakyo kyabaleetera okusobya. Uganda Land Commission etegeezezza nga bw'egenda okulongoosa ensobi yaayo. Tujja bitunuulira tutunule ne rekodi zaffe enkadde ze zijja okutugayidinga okutubuulira ettaka oba lya KCCA oba lya Uganda Land Commission. Era okusinziira ku mpapula ezo, awo we tugenda okutwala decision, tutegeeze abaawa liizi nti nedda ndooza gwe mutuufu oli teyali mutuufu. NTV era ekitegeddeko nti olunaku lw'eggulo waliwo olukiiko olwatudde ku nsonga eno nga lwayitiddwa omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ebyenjigiriza. Kalumba agamba nti Kelezia bw'eba esobola ejje bakwasizeko obukwasizi bakulaakulanye essomero lino, wabula ng'ebyokuli bawaba byerabire. Enkayaana ku ttaka lino ne bwe zinaatwala emyaka egisoba mu gumu oba ebiri, bo abalikulira wamu n'abazadde baalyo bagamba nti bwe batudde batuuziza ya lukugunyu, olw'ensonga nti ne bwe liva mikono gya gavumenti oba ne lisigalamu, ekikulu kya byonna lijja kusigala liweereza eggwanga. Solomon Kaweesa, NTV, akawungeezi.